Sheikh Shaban Mubaje akawanga mudde anstuli Kampala mukadde waliwo ebaluha yafurumize dona ko lwajjo General Kaguta Museveni ne President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine najogerako ngaye murugunya olwa okuba nti ebitongole by'eggwanga ate byandibadde bigoberera amateeka ate General Museveni abikozesa okumenya amateeka kati nno Sheikh Shaban Mubaje ebigambo abyogedde ensi newuniikirira era nga bino okubyogera amazima amatuufu agaliwo agayisizza ate mu mwogezi w'ekitundu kino oba w'omuzikiti guno ogwe Kampala mukadde. Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa sayyidil anbiya wal mursalin amma ba'd sabaka tukyaza ne munywanyi wange Pulida bwana nalukola tumire ne kojja wange Imam Kasozi kwigaji nyu isanyu munange nyi songeno tebakiriza mukulembeze wa Uganda Muslim Supreme Council ate bo basikira nga mu kikonde nga bwabayo gerola bati asikira mu kikonde naye kwegamba okulekano kwe bakola nako kwatuyambako nitusiwa kukakana nga tusuziza abadde baagala okutunyakula kati ensongezeeyo nga bweteekwa kutambula mu mateeka naye luli omanyi njagadde ensomese gwe kennyini n'abatuuliriza abantu babayitibwa bamafia mu nsi mulimu abantu abayitibwa bamafia ye muntu atakubirira mateeka ye ateekawo embeera ye afune mu ngeri okwegamba anyakula ekintu mu ngeri ennene oziba nsinga atwala center kuba sente nene kati omuntu oyo ebiseera ebisinga bo balwanira myezi ena njagadde kansigira abantu ekifaananyi bakitegeere bamafia balwanira myezi ena gyegiriwa balwanira mu November December ne January abaddako omwaka ogubaguddako ne Febu omanyi waki bakikola kuba bakimanyi nti kati ngaggwanga lyaffe lino nga bw'oliraba bannansi baali abasinga obungi si basiraamu baba beetekerateekera ebikujjuko ebimalako omwaka kati omuntu eyeteekerateekera ebikujjuko aba yeetaaga ensimbi era bazirya mu bungi bakyakala ne bakamala bukamazi kati mafia bwaba anaakulumba addira awamba ebitongole bina ebitambulirwako kwegamba ebitaasa omuntu ng'afunye obuzibu ekitongole kiramuzi bawamba ekitongole kya security eky'ebyokwerinda bawamba amawulire bafuna ne baserebu abantu abatutumufu mu nsi nga bulaba kujjanga avudde wano nti ayogera ensi newulira Imam Kasozi akuba ku bisimu era nda ne bamuwa sente nga bwolira bisoma awo kati omuntu afaanana ate nga alina kyapanga awamba abantu abo nga bulaba kanso naawulirwa kakati bwamala okubawamba ebintu ebyo bwakulumba bodduka otyo ogende bakutaase osanga yataddeyo dde ekijinji ng'omulamuzi atunula eri bodduka ku security DPC nga atunula eri n'essimu agijjako ogenda okutuuka nga baga nti a ensonga genda olabe DPC omanye kati tuli mundu yako bikujjuko DPC ali bize ali mu field tuli n'essimu yiyo ogenda ogikubako nga teriiko ogenda okulira amawulire amawulire gonna nga gakyuse ate ogenda okulaba serebo nga bavuddeyo bwe batu bamafia okay. Bakola kakati kyekikoligo kyetubaddeko katona nyo mwamvaala munayuganda ali ku radio mwaga kawa umubadde munyonyola chronology eyo vi events yes, ebize bitambula na butya mu bituuse wano ekiragiro kya kooti ekyayisiddwa one kisasula bbanja kiyimiriza kutunda soko tuwe okusokera ddala munayigana afuna ekifaananyi kiki ekyatukiddwa because bwe tugamba nti emmaali yammwe enunuddwa tekimala kulambika nsonga namba kati lwaki tugamba nti emmaali enunuddwa kivira ddala ku mpaaba y'omusango baatuwawaabira era omukulu ono yakimanyi baagamba nti omusango gugenda gwawezebwa oba gwasalirwa mu ngeri eyitibwa
summary procedure. Mbomu summary procedure, ngena ni kwa wabila. Uomulamuzi. Nemuga matono mubanji. Uomulamuzi naga ati ndagano jirina ati yinu. Bwajitula muna agamba ati njikaka siza ndagano utufu. Era wama olimutufu, akusasule. Geno kwa tena ibintu vye. Geno, erona muga mati. Ono mubanja, ansasula bata ansasula. Na hindi stia ibintu vye bibinu. Era mpolu kusangene mbitunde nesasule. Kati omulamuzi naloka agamba ati kale nzikiriza. Gwe teba kuwana kuogera. Gwe tokirizwa kuogera. Kasaba jaye ndagano mti yeyo. Gukusinze. Wama kale gendo utunde ebintu bino. Gwe batu batu tuwala. Tetuawuza. Niba kati ah. Toyogera. Ti. Gwe basinze. Properties nga bambaze dozi distinga. Kati mbulu properties bazi distinga neba gamba. Ti okusinzira ku. Kuno onyeleza kwawe. Nukulaba kwawe. Byonanga bimalawo billions zibi. Billions ezaki byonna ebalira y'ebintu bibali bagenda okutunda ku nnyondo nga mukubala kwabwe byonna bibalirwamu billions zibiri amakulu nti byonna bina ebintu omunana ono byagenda okutunda ku nnyondo birimu billions zibiri ate asigadde atubanja billions 17 okuweze 19 atubanja 19 naye bino bintu byawambye birimu billions zibiri kati nasigala nga kubanja mmeka nga naye supreme query hey! Nga naye supreme query kakati nituke tiyabangi what is this nti gena wamu obitunde kani batandiko kusakanya wasigade na kubiri wasigade weekend nituke tiyabangi netusaba omulamuzi ya soka tujulide na soko imirize bino utateka kwa kunyoda omulamuzi na gamba nabiyo mbigani tuyo mbigani nti ye wama mgeni mbitunde. Echa maramu gwe. Unomula muzi. Ya semba na agamba. Kale. Mwilibu kale. Tisira mauna na nsonge eva tuwala gena kujuli. Na kubanga. Ebevya itako. Kale. Kale mwilibu mjuli de. Nemusinga. Kale mwilibu aliba liida. Okubala atoku. Natukati abangi. What is this? Munu sugunyazi. Katichufula kwekwe kubile nduru. Bala muzaba satu neba uliya nabaga ba ha era baba kazizza ne baba uzalo ya wabali ntika katigwe tiye o wan bino watu biwateka ku listi jiwateka masoga koti katukome katunanyo oliva message na mpuza tuli no mogezo yoga na Muslim Supreme Council ku nsonga imali yo busilamu ne kiragire kya isidwa ne wan waluwo mu namateka na umuogezi wa Uganda Muslim Supreme Council mwami Ashraf Zuwa Mvawala njilane muna mateka wa mwe Luyembazi Elias na Lukola nze Nyombi Mahmud obaka unuwanja ulenjala buku wa guaguliriza Gangu Muslim Primary School Busabala Road waliba tegeza abantu mwena nti interview zaba hizi zigenda kukolebwa ku Sunday nga 17 December biri mwesatu omuzadde asabiddwa okuleeta omwana wamu ne ripoti ye eyatamu ewedde asobola okubanga aweebwa ekifo okumanya ebisinga busimu yino 0703 719 947 omuzadde yena ayagala okutwala omwana ku Gangu Muslim Primary School Busabala interviews zatandise dda omwana mutwale bamuwe ekifo asomereyo interview za ncha tomorrow kwa kesimu eno obakubire ku 0703 719 947 mwe mvawala eliba na Uganda njagala nkome ujoli then ndio kenzile ewa council otutegezeza wali mu preamble mukutandika wali mu introduction nti ba mafia enkola jibakula mwe emirimu jabwe era ne olukwesi kwesi lwe baalina okubba oba okutwala ebintu by'obusiraamu ebadde biwanisa bana Uganda emitima naye section M eyabana Uganda naddala abasiraamu balowooza era bakkiriza nti obwa mafia busibuka ku kitebe ekyo si kyama era nawo otero bawulira era nga bwongambye wano obwa mafia because mwetunuulire
ente katekeza kore duwa banobaro ya basiramu nga na uba genda mkote na wonga bala uwa mafi uwa kore wa mkugule taka mbito tisobula gana kubiyo gira kukubanga bina bituo gira kubi ya ugaga vya banana Uganda basiramu wa uridiza ready eno na mbifukula anti mprotectinga bumo gira kubwa mafia mwaimu vawala nga balibaloza mwiba mafia abasoka uruza ani abuzabu zani kusoke la dola chibaita mafia ya mtu atagobili na mateka oba aganyola mungeri bakutambuza mungeri jinawe joka kasanti eno sibi gigalwa dama kubu agateko kuhiti wamu febili muja fijo neja Uganda Muslim Supreme Council obutafana kubu ula baby wa yevi lala fe Supreme Council titambuliwa kumuntu omu naa Supreme Council etambulira ku nkiiko. Enkiiko ezo ziba z'abasiraamu, abakiise b'abasiraamu, abalondebwa okuva wansi. N'olwekyo bwe bajja, basangawo ssemateeka y'ono gw'olaba gwe nkuleetedde. Ssemateeka yalambika. Uganda Muslim Council. Constitution. Kati Constitution, kasitogisa mu nkola era balayizibwa nti oyingidde mu ofiisi era n'akuumanga. Nasanga mungkola semateka wa Uganda Muslim Supreme Council. Natandiko kole mirimu. Nolecho, chonda cha abakoze kuluwa Uganda Muslim Supreme Council. Olo Supreme Council webe koze, ulo abasira mba Uganda yonu na baba koze. Nolecho, ebyo nebe babikole duwa ku Uganda Muslim Supreme Council, nga tepigo vele de semateka onu. Ebyo nye mkola yechi mafia. Mfuna? Ka nolecho, sivala gana, walua abantu bafabamu. Abade bayingidde mu nkiiko zaffe naye ng'enkola yaabwe ya kimafia naye ekirungi kyabyo kasitabala okutegeerwa abayingiddemu be bamafia simwe anti kati ffe tulondebwa bulondebwa kyensikopyano gye nkusiigidde oli aba mulondo okuva eri wansi najja n'atuula ku nkiiko ez'enkizo ku buli ensonga kati ekyokulabirako ekibadde mu ddiiro kibadde kya property ebyobugagga kati nga mu kusemateeka owaffe oli omukadde abaddewo nga properties zonda zonda baziteka wansi wa executive committee. Executive committee nga jena assembly yejironda. Nga bava mu region zitano. Kati nga beba ino obuyinza. Kubyobugagga. Kupangisa. Kugere kamiwendo ya kubyabupangisa kale. Oba kutunda. Oba kugaba. Oba kuchusamu. Nefana bwebitu. Nga buvunanyizi wabu wabu. Akachika hako. Sentebe wa Uganda Muslim Supreme Council ya kakubiriza. Sosi mufti. Mufti alumeba neye is an ex officio takuba kalulu choka chibaba sazeo mkonstitution yekandi nga chibaba sazeo chona resolution jibafurumiza etoko kuteke wake mikono jibabandu basatu chairman that is an office the mufti that is an office the secretary general the secretary general na inga mufti vote ye tekola tekola na ya tebo basa lawa atateka kumukono kakati then nebaluna na bachise baluna basatu because committees basatu ni basaini ngane bateka ko siyo yenkole ebaddewo ne kati musamata ekono mpya bachichusiza kati properties onezo na bazi je kachika ko bazi tadde mu property trust and endowment musamata ekono mpya munongo serize kati yenkole ebaddewo kati botuda yo ku nsongeri ebadde mu ddiro byonne byakolebwa executive committee Musema teke nkade. Yes, sir. Okay. Kati kuchino umami Sheriff, ononsonyiwa. Because njagala kusigira bana Uganda chifana nchunji. Ate gwe muntu mutufu. Kuwa gwe yugeride chitebe. Emivuyo, nowa mafia. Mugenda kwetu ondela mutiaba na Uganda, umami Sheriff. Mugenda kwetu ondela mutiaba silamu. Kumivuyo. Eja akole bwa mkugula. Bini minu usanga tibi andi badewo. Ne mguzo umuntu kulizo rede ya liye running etambula. Nebetevili iyo. Eyo chukula ti mwe. Mwako vedela. Uli akano. Former secretary jino na vayo nategeza ati. Ateba game na forging omkona ato omukuru yali wu. Kakati minu yon nani biongeru kubanga. Binyi kamiti majaba na Uganda basira mwichilala ne ndagano ye njini ya yakole bwa ndagati ya temutu tade muriba echitebe chisa kakati sija genda mu details kubanga kati insonga zichi alimu maso kwa the court of appeal
Atengo manyeri mateka kateka kukirizi. E that is discussing echo. Yes. Eze soka katizoyo kende ndagano, mikono, wiki, biatambula mitia, biagenze muapiru. Ndagano yenyini. Watu wali tujichallenge inga. Chovala tikoti ene ya tulagide. Mwari mchallenge inga? Tuchallenge inga ndagano. Chovala tikoti ene ya soko kusalo msangu. Musamare prosidi angabe watu gamba. Tebatu kiliza na kutula mundagano. Tuka mbani tulema mundagela neno. Umuna muziku ya sinzide. Batu wanya bilio ni kumina muenda. Mbani tulema tineda. Netuka mchini ndagano cheno tineda. Tuka inokulaba ndagano bajifulumiza mpapula za maulita. Mujiru mujogila kuba na maulita. Netuka mba haa. Focus nzira resolution ze tulina. Temuali mu 12%. Tetuzidina. Ya tinga mama drawing. Supreme Council ya drawing ndagano. Ati chetu kukame Supreme Council. Wakusuzia resolution yayo ngekiriza ntuku inagena gulana na omwami oyo temwali mu 12% naye akati katete endaga olije bafulumiza maulire eri mu 12% ali bagamba ti bajije kufa form ya kufairo yachi ya court nokaba yendaga neno je bate ka kufairo ya court kati kui kujulira ne batugano kujulira pako julia balamu court of appeal ne bagamba ah muimiriza byo kutunda tuke na kulema kulisti yoga kutunda vitu vya Uislamu ngawe kunyonyode ndi byona tubaliride mu bilioni 2 tayari ti ate kakati tubabanya bilioni 19 makuru 17 ha byona awamu bilioni 19 wamalo kutunda bino properties omunana tufuna ko bilioni 2 tubabanya bilioni 19 aha no kati chovola ndumura bana muzibavu uziza uloya uono mwami atwa wabira ti wange ti valuation report erua ekakasanti bintu byenda byemwabali da byali mu bilioni 2 nga taratata kwali taratata ngati need lit ngatiri na mambo zanti kakati nti ku property otika koti omuzikiti nti sama yetu kuliko omuzikiti sama nya no ndi mu koti ni mambo zanti no gamba ati twamaya tukuliko omuzikiti nti sama nya nzanalira ndaba maduka nagati ngati gwe mulimu gwo kunonyereza otoka kunonyereza nga tonda bako kuleta bintu bino mu basoka court ebintu bya mubyali mu obulya za amanyi tubimiriza mangu ontegede kwicho kyetu bato tukavira ugati banna abana abantu tulwana ne ba mafia okay. Watu subira kudira okay katona nyo yes kanso tunula muzindalo ogwo Gugu na ungulava. Ungulava? Merangu tunu ulidi. Bino vitegeza achi? Nsani sokula wa mkuru mfawara. Mwaji nyomi waliwa abantu abali bombo kujitoni age. Nursery and primary school. Bali yeyobe wananti batu teze batu umbu denyo. Mbana imwe bali nyo. Bali itani? Linton Edge. Linton Edge. Nursery and primary school. Mwebale tukubilira. Haji nyombi. Mkulu mbawala. Sanyu sana. Bwalaba akanyama kere. Akonga akatwala. Bwalaba akagumba. Nga akagana. Bwobero mnyikiriza bulungi kagameso. Nga ziri mkoti. Bomutwala wawulira nga yatudde ku lubuto. Nga akunyo nyoro mulamuzi. Abalamuzi bye bagambye. Wanangi yewu nisa echi soka wa basiramu ndo zembera mzuri ya yobye biva kasozi Kampala mukadde mkuru mufti Mubaje Shaban ensonga bwezi tubeziri koti zabi ingidem ovanyu mwale chiparu wa cha jeno kaguta Museven kati bakuda mkwe tegeleza okula batibu binatambula bagenda kukula batia okuva mu mbele kale yona tuja kubatu bitege ya tuja batu bitambu za bulungi katiba umtambino kumanya omukuma tuna sababa nkumile tuja kubatu damu ebigambo tuyogere mwemwe na batai bangeje muli mwelewa.